Abagoba ba takisi bongedde okugondera ebiragiro bya gavumenti eby'okulwanyisa okusaasaana kwa ssennyiga omukambwe. Kyokka balaze okutya olw'engeri kaadi zaabwe kwe baagemerwa gye zitandise okukaddiwa nga kakati baagala bafunirweyo engeri gye basobola okutambula nazo nga tezifudde. Okuyulika kiyulika mangu ne kiba nga ovudde ku ki ku nkola ku mulamwa. Tolina ngeri gy'ogenda okutambula nayo ssaawa yonna. Kasi nga batukolerayo kaadi entono, kiba kisoboka okulabika nga tutambula nazo naffe. Songa abasaabaze ababadde tebalina masiki babadde bazibaguza ku mpaka kw'ossa n'okunaaba mu ngalo ku mpaka. Mu ngeri emu, abazadde abamu bazimudde ekiragiro kya minisitule y'ebyenjigiriza ne basalawo okuzzaayo abaana baabwe ku masomero olwaleero. Abazadde bano bategeezezza CTV ng'amasomero bwe gaabalagiddwe okukomyawo abaana basobole okutandika amangu. Bampadde olunaku lumu, that is tomorrow. Then because of that time, today jam and again okubaawo tomorrow. Our school asked us to report today, I think because we are in boarding, that's why. Minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo yavaayo n'erungamya obulungi ku ngeri y'abayizi gye bagenda okudda mu masomero. Omwogezi wa minisitule eno, Dr. Dennis Mujimba, yategeeza ng'abayizi bwe baali baawuddwamu ebiti eby'enjawulo naddala mu Kampala, Mukono, Wakiso n'Empigi okwewala okutaataaganyizibwa nga baddayo. Tandise n'ensonga y'okugulawo amasomero nga 10 January ejja kubeera Mande ya weekend egenda kutandika. Shamim Nateebwa, Kurasa TV. Enjoy golobye.